tuzze tulaba obubenje obw'ebidduka naddala buva ku mmotoka okulemerera abavuzi baazo ne ziyingirira abantu abakolera ku kkubo okukakkana ng'abamu bafiiriddwa obulamu n'abalala ne babuukawo n'ebisago. Mu kugezaako okumalawo ekizibu kino, gavumenti yasalawo okukwatagana n'abantu ssekinnoomu okulaba nga bazimba obutale obw'omulembe olwo ne bajja abantu ku kkubo nga balina we badda okukolera emirimu gyabwe. Mu kkowe eryo, abasuubuzi mu bitundu by'ensangi bafuna okulabulwa okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku kuzimba enguudo mu ggwanga ki Uganda National Roads Authority ku luguudo lw'e Masaka okuviira ddala e Busega okutuuka e Buwama okwesega ekkubo lino era abamu bawuliriza. Twateekateekawo nga katale ka muntu wa wansi, nga katale ka miwendo egitegeera nti omuntu ono wa wansi. Tubayita bajje bakulaakulane naffe, bakulaakulane wano mu kitundu kyabwe. Nga tenkuba wejja tesobola kubakuba, omusana we gujja tegusobola kwonoona bintu byabwe. So olaba abasuubuzi abanaabagulako nga bamulabye maaso awo balina parking emala. Kansala wa Nsangi ku Town Council mu disitulikiti ye Wakiso, Joseph Semugera, abangi kwe bamanyinga bitokote, agamba nti obubenje bungi obufiiriddemu abantu abakolera ku kkubo nga kye kyabawaliriza okuzimba akatale akateketeka obulungi wabbali w'ekkubo. Ayiwe libize nnyimu ennene, so ne okuteeka obuteesa ebintu awo ku mamotoka nga bwe bimanyi bimotoka ebyo bisino truck bitrailer, oba otadde obulamu bwo mu katyabaga. Nebwobo mukama akuyambye gwe n'odduka n'ovaawo, emaali oyinza obutasobola kugitaasa. Ssentebe w'abasuubuzi mu Nsangi aweze okukunga abasuubuzi banne okudda ku kkubo batundire okwo ebintu byabwe kubanga bekikwatako balinga abalemereddwa. Bwe baba nga tewakoleddwawo nteekateeka eyita bannaffe kujja kukola nabo, naffe kye tugenda okukola era naffe tugenda kuddayo ku luguudo. Eky'omukisa omulungi ffe tulina parking nnene era nga tusobola okuteekawo ebintu ne wajjula nnyo naye nga tetwandikyagadde. Abasuubuzi bagamba nti bo tebandibadde na buzibu bwonna kukolera munda wabula bannaabwe abasigala ku kkubo balemesa abaguzi baabwe okubatuukako. Naye ekisinza okunneewuunyisa, ffe tuzze mu katale katugendaweza mwaka mulamba, bannaffe balemerayo ku makubo, tusiiba muno nga tutudde butuuzi, bantu tebayingira munda kubanga ku makubo waliwo abakola ki, ababaguza. Ku nsonga eno tusobodde okutuukirirako omwogezi w'ekitongole ekivunaanyizibwa kuzimba enguudo mu ggwanga ki Uganda National Roads Authority Arani Sempebwa n'ategeeza nti bakyalina okusoomoozebwa okw'abantu okukolera ku kkubo. Nti ojje otadde ennyaanya ku kkubo wano ebbali w'ekkubo, ofunzizza ekkubo, okitegeera? Ofunzizza ekkubo kati onaavuga, ofunzizza ekkubo onaavuga, takyalina sipeesi gy'akola ki wasobola kuvugira kidduka kino. Nsangi bwe bumu ku bubuga obukula amangu buli lukya ng'okutundira ku kkubo kizza ekitundu kino emabega okusinziira ku bakulembeze ne bannabyankulaakulana. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze.